Somalia mu byalo buli lukya embeera eyongera okubaddugalira olw'ebizibu ebibalumbagana nga bino okusinga bivudde ku bwavu, ebibamba ssaako n'ebyobulamu ebitali mu mbeera ematiza. Kyokka olw'okuba amaka agasinga obungi mu byalo geekuyengera mu bwavu, ebibamba bwe bibalumbagana bibaleka mu kusoberwa kubanga basangibwa tebalina ssente za kweddaabulula. Kino kyeyolekera lwatu mu bantu abasangibwa mu ggombola y'ekiwoko West Ward ekisangibwa e Nakaseke mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'e Bulemeezi. Ng'oggyeeko ab'ekiwoko ate n'abatuuze abawangalira ku kyalo katale ka Mmese mu ggombola y'ekite Nakaseke mu Bulemeezi, nabo Bekokkola ekire ky'enkuba ekyatonnya gye buvuddeko ne kireka ng'abamu tebalina webeegeka luba ate nga n'ebirime byayonoonebwa. Mbadde ndi wano waka wange nga ntegekera abaana bange kyamisana. Enkuba n'etandika nga y'amaanyi nnyo. N'abaana badde bafiiddemu n'okufiira namu, ne Mukama y'ayambye. Nnyumba yankubye n'omugongo n'enduga. Amaanyi atano ne gavaamu. Naweebwa obulumi bwendiko. Kibuyaga kukya mu mmere, emmere gye mbadde ndya kibuyaga gikubye. Kati embeera eriwo bisina kyakulya ekyo kyonna kyonna. Simanyi nakumanya oba ngenda nakudda, wasiina na wakudda. Kuba kati siina gezi lyonna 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 yadde. Kati bano bawanjagidde gavumenti n'abazira kisa okubadduukirira bave mu mbeera eno kubanga basobeddwa ku ky'okuzzaako. Siina buyambi bwonna bwonna nensaako nnyamba kufuna buyambi. Ennyumba yange yeetaaga okuddamu okuzimba, n'okufunayo seminti, n'okufunayo amabaati. Ebwe ku buyambi, omubaka waffe oba owulidde ngweno badonazi abagabibwa obuyambi, tuyambe otufuneyo ku bagabibwa obuyambi. Mpanjagira disitulikiti ewandiikire Prime Minister Honorable Nabbanja tusobole okuba nga tuyambibwako naddala mu by'okuyambako abatuuze baffe okuzzaawo structures zaabwe wamu n'ebirime byasaanyizibwawo. Ngamba tuba tusobola. Ng'abeekatale ka Mmese bakyalajja n'olw'omuyaga ate bo baliraana baabwe ab'ekikamulo ku kyalo Kireeta nga nakyo kiri Nakaseke mu Bulemeezi bakaba lwa bbula ly'amazzi Amayonjo akino okusinga kivudde ku nzizi ezimu okukalira ate nga ne nayikondo ezaali zasimibwa mu kitundu kino tezikyakola. Nti mu biseera eby'emisana oluzzi luno lukalira era oluzzi luno okusinziira nga bw'ondaba ku myaka gyange lwenkuze tusenako amazzi. Gavumenti ya Mwami Museveni oba NRM okuva lwe yajja mu buyinza twafuna bowaholo eryemu ate ekitongole kya UNICEF kyakolaki ejatusimira be baatusimira bowa eyo. Oluzzi tulina lumu ku kyalo amakubo gayitamu emmotoka tubeeraliikiriza abantu ababi. Naddala abaana be tulina ku kyalo ng'abawala era oluusi tubawadde chance ezinene nnyo okukemebwa olw'abaseduvuttu abakuŋŋaanira mu makubo nga bateega abaana abo olw'ensonga y'amazzi okutubeera kilomitaazi empanvu. Omubaka wa Nakaseke ye Masekati, Alan Mayanja Sebunya, mu mbeera eno ategeezezza nti waakulwana bwezizingirire okulaba ng'abantu b'ekitundu kino bavuunuka okusoomoozebwa kwe balimu. Omubaka siyinza kuzingira mikono mabega na kusiita bigere kwe kugamba ku kino nga tuli wamu ne ba development partners baffe batuyambeko mu kuwa abantu amazzi. Ekizibu ky'amazzi tekiri Nakaseke yokka wabula n'ebukomansimbi abaayo bakaba lwa bbula lyago ng'okusinziira ku mubaka wa pulezidenti mu disitulikiti eno George Bakunda. Disitulikiti erina ebyalo 254 kyokka ng'ebitundu 63 byokka bye birina amazzi Amayonjo. But now when we see these villages in this area graduating to get safe water, it's a very big achievement. I want to congratulate you people of Gaza for this achievement. Abakulembeze mu kitundu kino batotodde okusoomooza kwe basanga olw'obutaba na mazzi Mayonjo mu kitundu. Yaffe kyemikisa omulungi tuyambiddwa gagenda kusookera ku ddwaliro kubanga ku ddwaliro wano abantu ffenna ffenna nga mu ggombolola eddwaliro lino litugatta ffenna bwe tuddukira kye tuyambanga amazzi weegali. Twebaza abatusakidde nti mwebale nnyo mwebalire ddala kubanga mu butuufu ebulenge tubadde bubi ennamba y'abantu bangi naye amazzi we tugajja tubadde tunywa n'ente tweyanziza nnyo tweyanzeege. Embeera eno yewaliriza Rotary International nga bakulembeddwamu Rotary Club y'Ebbunga nga bali wamu ne USAID okuwa abatuuze mu kitundu kino amazzi Amayonjo ag'omudumu okumalawo ekizibu ky'amazzi. Era gano gatongolezeddwa ku ddwaliro lya Bigasa Health Center 3 n'Ebulenge. Kale tukuba omulanga eri abakulembeze bonna ku levo zonna ze baliko okubanga batukwatirako ate nga tutuweereza mu ngeri endala yonna wabula okugezaako akatono ke tulina nkagabana naki
the community. Management committee, the schools and so forth, this collaboration speaks so well for the future of this community. Mubaka we bukomansimbi yebchika kono Dr. Christine Ndiwalana ategezeza nti okusoke sidali tekeddwa mu malwaliro n'amasomero ng'oluvannyuma enteekateeka eno yakubunyisibwa ne mu bitundu ebirala. Omukisa guno tegugenda kubeera wano mu bukomansimbi North yokka, gugenda kubeera mu district yonna ey'ebukomansimbi, naye sinza n'alaba nga lukedde ng'ebigasa tusumulula amaziga ttaapu. Amyuka akulira abakozi ebukomansimbi Annette Nakafeero Sali yeebazizza nnyo aba Rotary ne USAID olw'okudduukirira ekitundu kyabwe n'amazzi amayonjo okubataasa endwadde ezeekuusa ku bukyafu. Nkubiriza abantu b'omu kitundu kino omulimo guno baguwagire, bagwagale, bamanye nti gwaffe, era nsaba aba Rotary Barotarians abazze wamu ne area MP waffe Dr. Christine Ndiwalana, tumwebaza nnyo okuba tuleetera. Yeah. You can see kali awatali kulonza lonza.